kale gwe wenna aliko ekitabo ky'oyagala okufulumya twettanire Vision Group ejja kuwa ekyewa eky'omutindo ate nga kirungi ku ssente entono. Bamulekwa be balumiriza okusaawa emmere ya nnyabwe omuto bayitiddwa ku poliisi okunnyonnyola ku ebyo bye baakola. Bano bategeezezza nti si bakwetonda kubanga emmere gye baasaawa nnyabwe ye yaleka agisimbye ate nga n'ekibanja kya nnyabwe. Nga 23 omwezi ogwali twakulaga empozi ya Namukadde Polikeri ya Kimpudde emyaka 78 na mwandu wa Salongo Peter Sejjaka abamusayidde emmere. Ndi mukazi munaku sirina apa bazeyandekawo emyaka 25. Ono mutozi w'Eganda era nga alumiza abaana baba okubeera mabega wa kino. Abaana bajja kugabana kwagala kugabana kibanja kya kitaawe. Ani nani bayogera amannya gaabwe? Abaana abakulu Nankinga, Nsigo Ntono, Namiiro ne Katunga. Kati bano bayitiddwa ku poliisi n'asana okugibwako statement. Abaana kuliko Veronica Nankinga emyaka 74, Zabeth Nsigo Ntono emyaka 65 ne Justin Namiiro emyaka 62. Ekyangafe emyaka 23. Aganye okugabe ebintu kwenganya. Abaana abawala mu mwagala ebyaffe. Bano bategeezezza nga bwe baasala emmere eno kubanga yasimbibwa nnyabwe yabazaala. Naalongo Namakula. Kaakati mama bw'amala okufa omukyalo oyo ali kwe kumuleeta okumujja Bugerere ewaali ekise nga batunze ekyeri ne bamuleeta wano. Ku bintu ebirimu talina kye yayongerako. Kabubeera omusiri gw'emmwanyi kabibeera ebitooke byalimu era byebirimu byabadde alongoosa n'alyamu emmere. Waliwo ekibanja ekikyemmanga teyasimbamu wadde omuti gw'emmwanyi wadde ekitooke. Namiiro ategeezezza nti omusika we Ponsiano Lwanga bamuga ku kyogabana okusalawo kwetolera ku yiika 3 nga zaabwe abaana 3 era kwe kusaawa emmere. Ezo zennyini 3 zagabanyizibwamu abantu 12 nga naye kwali omusika nga ne maama we kwali olwo nga wasigaddewo yiika 7 yiika omuzaali 10. Twasigala twebuuza ezisigadde zaani. Twagyeko yiika emu n'ekitundu netugira ki netwegabira netusiba sengenge waffe netutambula netujja twagenda okulya nga tutemya ebitooke nesengenge waffe n'amukuula. Namiiro alumiza omusika bwe bamukooye okubasosola. Waliwo ssente zaafunika ezaali ez'amasannyalaze ga Bujaagaali. Ssente ezo yawaako abamu naye nga tatuwa kyenkanyi. Abaana bannyina nga abawa kakadde yatuwa 5 ate eriyo ne gwataaweera ddala atusosola tumukooye. Era y'abaana bannyina ne kitaawe bamanyi nga abaana bali basejjaaka so si ffe tumanyiddwa naye nga ffe baana bafulu basejjaaka. Nankinga ategeeza nti bo tebalina nsobi gye bakola okusaba emmere kubanga baasaba omusika bagabireko ku byobusika. Ye Nsigo Ntono agamba nti ekyamuleeta kwe kufuna ku byobusika ebya kitaabwe. Kiika gyaffe emu n'ekitundu mukama waffe n'agitugaana tubatugaana tugamba tujja kutula butuufu. Bano bedda boogera bwe bekamirira amazzi. Batuusa abo yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV. Buli omu asigale gye yafumbirwa ng'amaze okugabanyibwa